Halo. Baamu. Sebo njogerako nani taata? Bampise Kadima Namanja ne Kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Okuva ku Beat FM sebo. Eh sebo. Taata neeyanziza nnyo neeyanzeege weebale kunkubira. Bitambula bitya? Weebale kunkubira nina ensonga emazeeko emirembe ennumya omutima simanyi kyegenda kukola. Kiki muzeeyi? Ensonga eri ku kitaffe. Taata ekizibu tetumanyi kye tugenda kukola. Taata wammwe kiki? Taata waffe afuuse ekizibu simanyi. Taata maama yafa emyaka 2 emabega. Okay, nga kibi. Maama wamala okufa tubeerawo ng'abaana. Tugamba taata akuze emyaka. Tugamba taata agenda kubeerawo atya nga talina muntu amulabirira. Twekolamu omulimu ng'abaana tumugamba taata omanyi katukufunire omukyala okole ki owase abe ng'akukuuma oleke kweraliikirira oleke kugwawo birowoozo osobole okuyambibwa mu mbeera yonna. Mpulira. Taata yagaana. Mu lwaki mu mwali mumusalirawo mumuwasize? Taata okumuwasiza nga tweraliikirira embeera. Naye ekyatumala enviiri ku mutwe taata kwe kutandika okusumulula empale ku buli kitonde ekikazi ky'alabye. Obwana obuto, abakulu, abafaanana batya, abatalina we bali. Taata n'atandika okukwana mu mbeera yonna. Obwana obuto, myaka 18, myaka 17, myaka 20, myaka 30, taata tasosola. Tugezezzaako okwogera ne muzeeyi, taata agaanye. Mu butuufu nze obutakulimba muganda wange simanyi oba abantu ku biiti byonna ebintu bino babiwulira. Nsaba bansalire batusalire ku magezi. Babiwulira. Era muba musobola nga musobola okwogerako ne taata, mwogereko naye. Taata ye muntu gw'osanga mu bibanda bya firimu. Naye kati ddala mazima myaka ki egyo? Myaka ki egyo egiraba efirimu mu bibanda? Takoma mu bibanda, yoyo gw'osanga mu beetingi, yoyo gw'osanga mu mipiira, yoyo gw'osanga wa bannange. Simanye taata kye tugenda mukolera. Mazima nali ku dduuka nga ntudde, taata n'alaba akawala n'akakwana, akawala ne kamukuba oluyi. Bwe nali nawulira nga nswadde, abantu bonna ne bamutunuulira, ne mpulira okuswala okw'amaanyi. Simanyi. Kati Osadde ku magezi, simanyi kye tugenda kukola. Taata wo y'ani? Ye muzeeyi Mugalu. Kakati alina bannange, kati oyagala tumugambe ki? Mu butuufu mbadde nsaba munkubirireko muzeeyi awase, kuba agenda kufa ebiwuka bingi, siriimu mungi, agenda kulwala atufeeko, ate nga gwe tubadde tutunuulidde. Tuwulira tukyali mu kiyongero kya maama, kati ate naye alwala afiire awo. Twahantu mu nsi tugenda kukola. Mwagala mufunira mukazi? Wanje? Mwagala mufunira mukazi? Ensonga enkulu twagala tumufunire omukazi asetolinge. Mwagala akole ki? Tetwagala asetolinge abeere ku muntu omu, ebintu abyesonyiwe. Taata we alina emyaka emeka? Taata agenda myaka 70. Kati ddala mu mazima tuufu omuntu w'emyaka 70 otya otya ku bwana obw'emyaka 18, myaka 18, myaka 20, obwana ne bumujerega agenda kutuka. Ffe batukazaako n'amannya ku kyalo mulya buto. Taata wa mulya buto. Tuswadde tetukyalina bwe tunywa amazzi, tugenda kukola tutya? Kale tweyanza, katumukubireko tulabe oba anaakwata. Kale nasanyuka nnyo nga munnyambye. Nkale weebale nnyo mukwano. Nkale se Mukama abakuume. Nkale. Halo? Muzeeyi. Wangi sebo. Gyebaleko muzeeyi Mugalu. Kale sebo. Nawe gyebaleko sebo. Obulamu buli butya? Obulamu sebadde bubi. Bampise Kadima Namayanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki radio live ku mpewo. Ate mutali ku radio? Wangi? Muli ku radio? Tuli ku radio sebo kaakati. Sebo. Abaana bo batutumyeko. Sebo. Waliwo mutabani batukubidde essimu wano. Sebo. Nga ayagala twogereko naawe. Sebo. Ku nsonga mbu maama waabwe yafa. Naye ate mbu weefudde kirala tokwanye bwana buto bitooke bye bigwa, kati babadde basaba. Bakuwasize omuntu. Mwana ki oyo? Wangi? Mwana ki oyo yali okummanyiira? Baamu. Sebo. Baamu. Baamu? Sebo. Ayagala kummanyiira manyizi mama waabwe be bamumpasiza? Wangi? Be bampasiza maama waabwe? Si mu bubi taata, naye nga babadde baagala bagamba ojja na kulwala endwadde z'otamanyi. Nga basaba bakuwasize mugende mu lutikko babagatte obeere ng'ozzeemu okufumbira okusinga otagala n'obuwala obuto. Ya bwe batagala n'obuwala obuto, sente zeekozesa zaabwe. Anti kyekyo. Aa, kyembabuuza kati, mama waabwe be bamumpasiza. Kati tumugambe tutya bbaamu ne banne? Nze banveeko. Wangi? Banveeko. Bagambye bambi obaleke, kwegamba owase. Banveeko, tebasirikirako binnyo. Kati muzeeyi, mbadde nsaba, nze nzasaba pulezidenta wa leediyo, owase. Mpase nnyoko. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda, simanyi oba sekabizo bazo enkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Aba omusajja wuli afubutuse, gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo, engeri yokajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti? Mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu. Nakugamba ki? Naŋŋamba apakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Nenzija. Eh, kati bwozze n'okola ki? Naavuga emmotoka n'asimbula. Naavuga emmotoka nga tomanyi gyakutwala? Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Ti tugendako ku kafo akali ki akali safe, kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct? Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze. Kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba? Nga tugenda kuziika eyo naneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima, omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde anebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa, onfudde kaana akato. Kati ngenda kutwala ku polisi direct. Yambala engoye zo tugende, kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki kyotya? Oba mugenda tuteeka ku lediyo? Iye, nga lwaki sikutwalayo? Obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Eh? Kati fuluma emotoka tugende nkutwale ku polisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata, tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu, mundeke. Aya basi.